Oli ku Ugandan lifestyle webali nyo kubanga otugoberera nze wasemayo mujye baliko obulambuka machi balamusizaako ne batumirako ne babuuzaako nsubira muli bulungi nnyo nina mahadi metebi eseba uli otya ndi bulungi. How is your Monday? My Monday is very fine, just clutching in a bus of safe. Okay. You might get a cheese, see me longe. The other day, Kunukuna Kuruna. Pussy got to change a single mirembe, Kwamu to mirembe. Game as him. Now, work is a man, bagger, I mean, never to fail. Bagger, I mean, never sing out to Punya. Sip, Buza Buba. Whom I got a midday. So, okay. Okay. And I see for Jackson in language. I never tell a band. It's a young ambi. Lenda, and so I tell you, and those are not good of stepmother. Okay. To Jackson get a ganyak. It's a child of work, I imagine. That's a stupid. But you said Jam Sira, which I didn't talk. I don't know. I don't know that I knew. When you watch him, I'm a young dog stepmother. That's your girl, my poor. Which will get there, Carl? Anyway, my name is Tabati. There are moves up to my way, you are charged by Bagaya Puchi. Command. You're not Kurati. I remind you. Natural and Madame Manage Quarago. Or would have some natural chimney. Who was it? I think no, nothing in the point, so who's another? Kali, to know as long as I'm away, Jim. My way, Jim. Omchara Aneti, Nediviani. My way, Jono, of course, you tatter. You work up. Ni yataandika hali na anetiwe. Mwabela ni aneti, ni wako lukufumbo, ni mutambula. Ni mazala yome umwana, kandeize. Nengo manye wetuja wabiyo ufumbo vino, when time goes on, mbiji bichuka. Mutaandika mwesu ubiza, makatigoro gendo. Mwesamba. Mutaandika kwesamba. Umwafa kumulamwa, ilakisi yusinga wa sajia wafanyo kumulamwa. Tuisa kumekofen, tulewe kino kumulamwa. Bagged of Mariza go for more position. But I was saying Moko, Gabigani. On such a look, Mania Jogorinji. Tiacoma Kuraga added it in Omkas. Now to come out in the work. Never. I did not, Nadia, never you. Tell me to go out into Fumi Mulimedia, Omkazo Moku. Now again, and I will get out. Idian. Iya na jamaa kwa wengine damu wa mwana, omujia na nina, Grace. Kilekeza tayari na mwana mmaka. Ya, kati? Time wetu kaje tu kwa? Lili yani goba, ayasigara wa yani bada kuma mmaka. Katafuka chizibu ya mmaka. Echiso kachavyo na Nasif. Luacha masajja bagayavu kubana babu. Luacha msajja abelao. Nga mmaka mwanimu mkazi atazara mwana uyu. Mwenye mwenye mtu biendoza ati yaniwa David haba. For example, walo momenti bebali banywa chai. Nibakula, omwana nga nale kutebo kwenyewa chai. Nenga wabili webali, niba gama adikuruzi. Luwacha jawashu minganti, mtu biyo ke waka, ulokuwa gule mene nebila. Yuse singa wawe songezi mu, eza ukana, mwaga bantutulibe mahu. Okay. Walu wabasajja, abatimbi bomukwane bula. Chechu kutimbe pula. Nti ori amuziba amaso. Amuziba amaso no mukwano. Namulaga nti amwagala nnyo. Namwirabiza abaana be oboli awo si kyokka. Aba famire ye, baganda be, bakadde be, n'abantu abala ne mikwano gye. Na yamutimbye nti amwagala nnyo. Kyengambye okutimba mukwane pula. Nti akulaga nti akwagala. So akwera bizebirala nti abo banji bajja mu mbere tumusajja omukazi amuuziza ddalolo kuba amwagala namwirabiza omwana we gwazaala namwirabiza buli kimu oluusi ne bakadde bamirabira ne wabaawo obugayavu mu basajja nga ye sente yamumalamu amagezi nga eva looza kimu ki
send. Aloza business, aloza chini, aloza chiri. Okay. Na tafa kuchi, kufamilia yeye. Na ajira kila, ilewe sebe singo mchala wosanga nga munafu mumaka, familia yu neifa. Ulenso nga chabami ya sebe singo friends wa kuteka nyo kuchi. Kwa send. Nibali keo ufunazi, unabule kila machala. Mchabu nabu wibali. Na tenu wabau na haba lala, nga bo, ubanchi tuwali nti, bali nga haba uuza, ubabe uuza. Ngebige na masa abidaba, ninga kula katabi na kukontrol. Oye bisebe singa abatia umuchara. Oba abatia umutuo ya mlete dembeleyo. Nti atu ketisea waba mkande ubase uba bano, bana wabeda wasenga. Nti mwanyinoyo. Nti awa mutia taswa munga ambako. Ne wala bensobi. Achitia agamba it's okay. Obochi daba. Kati evyo. Evi ntunga bisatu wabina. Bile tidaba sajo kubanga. Bana fuwa kubana bawe ubanga basu mvuna izwa kubana bawe na umu kono neka na nima nyo mkwano overpoweringa omkwano gubela onyo me bingo omwana tali murujia na ene u moment yenu nga omchia omsajia na umwana wa mulina na ene akula ganti focus yo nedi kumwana omujia na njina na umchia atibisee visingo kunji ema umusajja kizo kubano n'omukyalo mwala nga wakali wa abana okay kandi abakuzala sagala abaina ba step abantu batwale bubi ese singo nyuma abana baya bawayita abaya basaddaka ya muto expense ya mukyala we naso wose tajwe manyi wa fi ya film cha 95 nibaza abana babiri ningo mukyala tazala ncho yeba kumuzala 98 kaza daga mukuzala Niyo mkaza anoba, niyo soja gamba chimu, mwana wangisimu sako mkazi mulala. Ochitegi ila. Mulabu msaja nga chimu wangu ila nyo, ukwetu mkazi kubana be. Ochitegi ila. Kwa soja tumanyi tegea ya wakazi, simu nda. Niyo boji manyi. Tiyo msaja ataga mkazi mbale kwa na mama wabu. Tiwa chikuli. Mba soja matini nyo wakala, ukuli za wana kwa step mamu babu. Mulabu msaja nga chimu wangu ila. Tino ima chijio kunzi. Awana waya wafisa. Ulanga chia kwa sanyusa mchiara we. Ikamaka kwa sanga wana awomuchara mba soma. Hava nangabali waka. Wachitegi ila. Niwe kama gotuse musini ya fori inda kumutu wali wako lechi agume. Nika teko banja uye mkulu anati luku mbala. Awedeba nati. Yes, mumutu wa soka wako lechi. Asembele. Soka tetu chibe ila u. Ulangu msaja nga chima ganyo funa step mamu kubana be baina. Hava na veda ya mawai. Asaja wa singubu ni atatisa wana wa siniki wa mama we. Oba samu ya. Zendatari ka fresh life numuchara umupia. Kubwa chini chapa chini kwa katiba kala baada baba jaba wite chini kumba. Wachitegi ya chitoa siki ya chiseki le kuba kusala ni sala story wa juli dako. Asala mchara wa Ibrahimu kumita Abraham. Yali ya nonyo mchara umana nga ya vula. Wachitegi ya nagamba bawe. Waka waliwe cha usigaru. Chizale. Ya. Zaa tufuno mwana. Haja anazalo mwana. Nika simanyu kuhisi wane Isaka ni mtufu wenyali. Ode mvude mutwe. Nibazalo mwana. Atima. Nisima, atisala uja mumukwata. Wachitege ila. Yeragide bao, azalo mwana mafunuo mwana. Choka ya mzade. Yes. Awa teka tunadamu uo mwana tine imi yake mikade. So atichini chua uja mbasa achitani foundation yacho. Wachitege. So toki na chijia ulo gina rudawa. Chijia bela u. So, nienga masajia wasi nga umboziza. Umasajia yangu ufunu mchaya kute wakama anavi. Hama na vila ya mafisa. Luachi, abasajia. Ngabu ya sala wago be. Anit agende ndifungo kuganya lwachi takiriza takiriza abamu sibona lwachi majority egana abakazi banogena nabana babo nawo zati yajja kubasikaza kwaya si yagani lo mwana ngaoza jamula chiva kuti ebisele mu kijanga omusajja ulira tachagala chimu connecting na mucharoli we bawukanye kyo kusara basigaza omwanga obo yagalo batu yagala omwana uyu yajja kusigala connecting nani nenyina nenyina Cheza nti wa mumu jako, hawa igenda kuta wukchi, connection ya birenga family yeri wa mumu. Nomu charo no mumu jako hawa kozechi, wabaa lesi. Na hebu sebe singa ilanga utu gami, nti viva mte kutia kuwa bichi. Birunji. Birunji, nti hawa chala hawa singa. Sija gamba hawa mumu, wabula hawa singa. Hawa tone nyo, beba kilizo kutambula na hawa na hawa. Hawa kilizo kuwea na hawa na hawa, nebataba isa mubi. Na hawa singa, wabao inequality wakati hawa na. Abana benzala n'abana bamujja wange ayo inequality we elimba kyala basingire bise bisinga tubatira kuba birungi
nenze nafuna omukisa Emma nakula ne step mother wange naye ngalinga emama wange era yesina kinyiza mwogera konti oba kino however much mulimu ebintu nga kiri nomo n'oligenda uwa nyo kyali badde ku nabbi nga waliwo akantu akakasigalawo wakati w'omwana gw'ozaala ne gw'otakola ki ne gw'otazaala ekyo kyo waliwo akakasigalawo naye nga foundation ejigambye gyapa okitegeera naye nga normally siina kyenyinza mwogerako era mama wange oyo mwagala nnyo by the way nti batono nnyo abakikola era kati gw'omwami ayagala okutulawo connection y'omwana ne nnyina ng'oyagala okulowooza nti ogenda kuya ne family yo mala kulaba omuntu ono gw'oleetera omwana oba gw'oleetera abaana agenda kubayisa empisa ze ziri zitya kubanga omuntu lwakuba nti aba mutu pakuka ogenda n'obeera n'omukyala emyezi mukaaga n'omuddusa omuleetewa ewaka naye nga amazima omukyala osinga amwetegereza ebbanga n'omwetegereza omulaba elements n'omanya nti ono tajja kwagala baki baana ayagala nze tayagala baana kubanga mwebali omukyala akwagala naye nga amazima tagenda kwagalira mwana naye nga akwagala nga gw'omuki gw'omuntu kyokola nti ebiseera ebisinga tugamba nti mubutuufu oba ofunye omukyala ng'omwagala mufune egy'okoze eki gy'omutadde ajja kubeerayo abeere n'abaana bo then ogamba nti nno omuleetere abaana ba mujja we abeere nabo batona bajja okikkiriza maadi mute eseba tukyalina obudde obwetegereza ngaomukulu bwatubadde mulinzi ambalirize ngaotegera omuntu embeera ze kikwetagisa mwaka kiyogera mukwetegera nti nogundi ali bwati okulaba oti abeera bwati ziwendaku nga musanvu ng'otegedde komiti gy'obongezemu ti bantu beeyisa bwe bati ono weetaka okusaidi yako naanyiiga kabeere mukyala oba okitegeera nga embeera ze si nnungi omulabirawo nti ono sijja kumalako naye okitegeera so okwetegereza nange ekiwakanya ebyaliwaliwo embeera nti olina abaana bo ngatudde ku mbeera ya anet ne mawegi nti olina abaana bo ofunye omukyalo omuki omulala obadde naye emyezi mukaaga ositudde abaana okoze ki naye waliwo embeera okugamba nti naye kamale okulaba omukyalo neki embeera ze n'otwala abaana muwulidde n'oga abaana kabakole ki kabawumulireko wano amazima onaaba nga weetegereza onaaba obuzaava nti ojja kumanya n'omukyala ajja kusobola okubeera n'abaana oba tajja kukola ki tajja kusobola just mu luwummula olwo myezi ekyo kiba kikumala okumala kasaabu lya ng'akuze nga wategera nti yali akola ensobi mu kusooka nga laba asembera kabuli naye ng'ate ku nsi bala baana be yali akigomya be baganda b'abaana b'abaddala akata sirungi bigoye emyaka kwe bapoyera nategeera mutufu kabuli yongisemberedde abaana bange ali wenfa nga atebaina baganda baabwe kiba kya bulabe naye omumyaka gino egyekivukako omukazi akyalabiikako ng'alabika bulungi tayina kyayinza kwagala baana ba mujja we trust me ate bafuba ensinga nnyo abasajja bebasibulira ddala baba bakayimbako akadoogo kamusonyi bakawulirako omuvubuka abamu yali yafa nti tana kyayamba alaga maama we artist komesi yamba gyafaale afudde alese togamba ebulawuzi nyambale yambalekoyagamba artist wekikomesi kyeyaleka omuntu ngaebigoye nyambale naye nga tatakwako bimba okwo akola biki so nze ndiraku esaako yakusite mu maama nakwali maama wange naye nga ate nebamupoligamas famiry tatabange abakyala bangi naye ekyo nze nalirako enafunakola ne maama so naye byegamba naliranga mu community nibanda nga bamu bangi bava mu kusoma because of ba step maama nga si ssente wakubamu ba siru naye nga step maama ainfluensi nze tata nagamba ku bikole ki bive mbono bana basome so kyebagamba abasajja basinga obungi buba wetegeeza polygamous family beera selective kati omukyala gw'ofuna oba beera independent na buli mukyala kyebusiramu kyebutera okwogera bimumuwa ekiki okitegeera naye kiba ate ng'oleze gundi anobe oleetemu omukazi oyo waabandu byega makaga gafiise nti olimu wekka genda ozimbe wala otekeyo omukazi okitegeera naye kitali ekyo tusaabwenkanya still ku nsonga y'emwe ng'ovudde ku kyokubeera nti kati amuganya okukola ki okugenda omukyalo nayina point nga tebaganya kulaba ku mwana wange era si lwaki mubeerawo nga tebagala bakazi balee baana baabwe ate ekyo kibi nnyo kubanze ndowooza amateeka malamulufu gakulaga nti omwana wa tanaweza myaka musanvu alina kubeera na maama we naye waba omukyala asazeo n'agamba nti omwana kankole ki kamuweeyo simanyi nsonga ebekugaana kukkiriza mukyala oyo kujja kulaba mwana we oba kulaba mwana we kuba siteeka nti aba alina kujja waka naye ate newajja ewaka nekyo tekikola ki
Tichi na buzima. Nti omuntu obwa salawo nti twawukanye. Nga wasaide oda sibi nebyo ebyo kuyomba musima mwayombye mune mudu. Wanaume kwa kulemu na kwa tariki, kama mchea kutu kechisira mulienga mwuri mwa atetaga mwono uwe mbele ndala. Na ye okubanti mwa kanya, tuwana izi chine miye chiganyi tukozechi, tuwa ukanyi. Echa mazima, silo zanti umchea loe wanajokula umwana we, china chachigeno ukola. Bita ya kuhisa nyobu bi bana abakaza abajja, nadala abazema kaa, oba abo, bebas, wanchi ite, abato. Muzache chigambe chino njabato. Tichiba isa ubi walaba muja umukuru nga mbozeche. Nga ze waka. Na ye, the fact that wasala wantu mwakanya no mwami wanti mbele wano. Na haku kakasa tino mchalo yubaya wakana. Teza tuwa ichi genda kukula che. Okuja ko, nga waliwe mbeera. Nge mbutufu wa sigara ya kakula che. Kantuwe yomunda. Ngo mwami wa jaku ite mbali. Bademba pepe yino mchala. Na ya togo, teguwa musango kuku mchala kukula che. Alie waka. Kuba musango gwa mwami atakola ki atayogera mazima oba atayimirira ku nsonga ye. So nti omukyala ye n'okula omwana ye toyina ogenda mumujjako. Toyina akyala ogenda muzaala ne woba omwagala otya, ne woba omulabirira otya, ne woba okola otya toyigenda muzaala omwana asigala ayina maama we. Kati gwe omugaana oba toyina kyokola. Mbanyire kisobola kukyuka nnyo. Naye kati ba maama bano. Lwaki oli maka g'omusajja? Oyagala avu ebeerewo. Kwa kati ya ending up nga nofu mbafiri duwa. Ati ewa mbuna kati ya teki. Teri chintu chiminya wako wanisa mazima. Waka wanisa nyo. Yes. Newa mtu kezenga gamu nchi na mbuwe wanisa matuwa mwagala. Awa mzigo nyo. Olinga gamanti. Na siku. Nenye njoke na kukenja kati. Tinti ya mazima garu mwaba nafa kwa Sudani. Yes. Umanyiba albaina umu sajo nori yeki macha. Ya. Kani newa. Gamanti ya. Gabamu wanisa nyo. Newa kuata malongo. Njino malongo. Anuwaja sika wanyo kachai kawo. Nivu kwa tamashano. Anuwa kula chi. Maye chitufu. Kati ya wakazi. Bageza hako nyo kachinga utaye yu. Gato mwana netata. Netu sobola. Awia sika la tatawe. Nyoori kubu mboke zeka na sija. Nivu mchia isa. Uwo chitegira. Asika la mwana we. Kati watu. Yadu watake yandi chie mazima gali wano. Nange wensonga. Tuswa kuwa nyisa mazima ima chije kuhu. Achara mazi wachikoze. Mwana wase mbamu ya abirabba. Watch it again. Wait up. It's up. But which was the same day. Just to take. Ninga, you know, when you say Mazima. That's why I'm Mazima no Angula. Church Jokunze. Chasing up on you when you have a cousin. Ever kids that you know, one of Bawang. Navy and Emily, and maybe a home backer. We have one of our sang losing a mamma what I offer. Ninga stepmom left with Jawanga Yamizogam as ever Navan. Watch it. She takes the boy, and Navy didn't know you would overweight. I will accept him, Mazima, and she would have a Bawang. Mwoga no shikiriza, trust me. Abasaji yaweche mitiwa minyafu. Ono msaji yawele ono mkaze banga. Kaimu na yetu ukate na manga take a date. Angine mkaze wada ayisawi mwarawe. Na mudira. Afuja balinga switchi. No. Ojako wazako. And then the abasaji bazi vivu wa masu. Mkwano gubatu. Gwina ingeliji gubatavulamu. Nawe emo izo kuwa chituka wako. Na hebu inengeji kubatavulamu na kubaziba na maso. Omusajja ono bamu agali nyo, kwe bamu laga echenja wulu. Tajuki la bibadeo. Ebisele bisinga. Ebisele singa abachala wa mani omusajja ono utianja gade. Baba kuzi sensobi. Okay. Bibaba saini kisebi saini ngevitali iyo. Bibaba kuzi sebi intu. Actually, awasomu chalisa bazade, awasomu chalisa abanabe, na abantu nini kwa anoje. Duwala avuyo jakula chini. Jambika. Na ye, obuzibu wevu jina jatawa chawa na ilasti ulavu wajikoza sabubi. Nti wamalo kole echo, na mayantu msajja mwina mutangwe pa, atata niko kole bintu eviva kumulamua. Nti kati wakole bintu eviva kumulamua, omusajja wafunila katono nyo wekati ya kazibula. Atewa zibuka mangu nyo. Ewa zibuka. Jasi masikara begumia. Ewa wala. Kasarika ulu kole yo, nti aina waso kulingiza kuwa tanabia chiri ya wewe. Awazibu kama angu nyo. Elawo neobo inawafu ibadu inkaneti ya watachaka kula wako ya dinaka. Na kamu. Ate awasajja wejusa nyo. Ndiyo musajja yejusa echintu na abadda kule echintu. Na ache jusa nga abadda inga wali musendala. Ngalinga atajukila na wibadeo. Na jukati. Uboli ya musajja jukila mungu kazuwe ya wibari wajitamu. Nguna abadda inengili jamu zingizamu. Ate una mchawa nyo. Ate na jukila ani. Mkazi uo mlala kati. Efisee singa yesonga yukula achi. Ebe toroza. Jagala uo nzike story. Nishukucha yonna. Uo mkazi ya imba kaimu wa yaliani. Wanababani ngatali wa amani.
Yari ya mukaimachi. Sinafuna domu. Wajitegeera. Soka nchibachana ni nchibachana. Katu ya gani. Nchibachana. Nchibachana kama I'm a beautiful you are watching. Wene mpiseze nga nazitia. Okay. Asaji wali wini ukula makaba chini. Chitufu. Chitegeza competition ya wasaji ya mujiri kwa banji. Chitufu. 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 Wako wana mamu jao ulusiru talu. Habana si wako wana mama wawe. Chitufu. Bawe ya kula chi. Ya kuwa no mama wawe. So. Chitufu. Chitufu. Abana wana mbuto wa babamu, bana mtega tuwa mitegeira. Niku wakafuwa ni hafta tuwe jazi nga mungu miza. Timamu ya kocha wa umuzingo nyongo chari mtu. Una mtu nwa kocha. Mwagunjo kela chinga tena songa jewe wae. Mwishitegeira. So, atonde mkwele nyawe tonde la abana kama mawa wabibanji batiro kwe tonda. Naka mwana wakina kuonya mwana na yeso njiwa. So, mwumjega wino kubao. Okay. Kutundeka imbaka Sophie na atongo. Katono Emma, natumatiliza. Waluo abantu echintu chitono nyo. Actually. Embaji ntono nye bali mesokuwele na abantu webati. Kovele musajja nga omwagala, kovele mukazi nga mwagala mbele bulungi. Okay. Ebisele ebisinga omuntu gw'osanze n'omwana oba n'abaana. Eh? Obwo yagala okuwangula omutima gwe, mwagalire baana. Ekyo kyokka. Kimala. Ate ogenda kuba muganzi nnyo gy'ali. Dani nga toyina nakyo okutowalanye mwana, toyina kyo okutoloze, mwagalire baana be, ogenda babugala. Oba mukazi ng'oyagala abaana b'omusajja. Ajja kuagala n'obulamu bwe bonna. Woba musajja n'oyagala abaana b'omukazi naye ajja kuagala n'obulamu bwe bonna. Okay. Eyo mpaji ntono nnyo abantu tebakitegeera. Ekyo bakitegedde bulungi mbere ku lifestyle. Mwe.